It is the final channel B in the No. Ngavuli Joto Abagamanti, President Wamwe, Calvin Kayanja. Yep. Immigrant Care Services. Limited. Limited. Yo, kongera kwenye. Kayanja, jie wali. Kale. Bagamba chaba la wiva feku the final channel. Awalabi baku matira. Beba le kusubscribe inga, no kusharinga content ili ya batategede. Mutufu baku matira luno. Kuli wiki wewe tuka wakati. President ya gamba chi. President. Abantu bo baba libubi left right center bakuba cheyo ya ninga zaba yengedera bakuba cheyo tatya kufa ala toto ali nabyo yawande naone berwana ko kadi kangubuli lechino boba mwa abantu atope twetaga na kuwapo de kati zala toto feri ya zala toto na yayinzo kuogera ku mwana nkuba cheyo ah kati soke to lokoyo ndandikira ku chiliko kati nchibani oli musajja muloko bujingo Bujingo yaliko. Bujingo tacha aswala, swaza buswaza. First of all, vya yukerabio na ngomu sumba. Kati ya vya, kati biyakola. Tuwala bako kubujinge miyake juwe de. Nga fumi didaba sumba bana bagado walo uto. Nga fetulo ozantio baye Superman. Chulila buruji. Tuwala bako kubujingo wanunga yukerabio sumba. Gundi, wawaso mkaze gana. Gundi, wakola buoti wagoba mkazi wo. Na yeya gobo uwe. Chaka, taya ukanye na chikundi chava sumba wafere mukampala. Orwale nungu gama antipu jingo, taya inza wado kuo nyomo suja gwezini. Nse kukuli na, yada mkuwata bakazi na kuwana bupari mkaba kazi. Nse mkuwanga la kununga kutulabisi zebi. Nse ya labo musumba nga jibirite, agamba ya kuli nomukazi akawale. Na akalega kamilioni bili. Ustegira burunji. Na tena nsasira nyo mwabaku wate sente za mwenga muzi waba sumba. Ustegira burunji. Gweno kwate sente zo. Mwesanji omuloko lekuobu mi. Ati zain kubulira bujinga kola business chi. Oinayo company joma inti ya bujinga. Soroti media. Oinayo company joma. Evi yabiyo nabi jemo bantu ngamba che ya jamwe sente. Go inayo chino choga anti eno company yukuba mandazo vee kwa labuto ya bujingo. Emoro kajajavu gojimanya liko place godi. Mchala wejavu gojimanya umayiwe basura. Sente bazi jambantu vanu. Oyo gede kuwe basura. Nevi duye balina. Sente bazi yuzi yako za kata ambi igagama. Mumudako kushosho midi yoko ni umugamba abantu abatuza mubisoto na yufufu na yufuwa. Kumbe mukisa abantu awewa gujia. Awali wo mukiso kutula mubisoto mkuba. Ye yatandika we dini. Yatandika we obulokole. Yatandika we obulokole. Olaba na Yesu kulisi tuta yatuza akoba andu mkuba. Goba tuzo uja mkuba. Ata yeka mamu za yana mchisi gocha. Na ye yeka alozari yo. Yesu kulisi tere mkuba kwa yatonja angawe gama. Goga anji abantu mkisaba kujia mkuba. Kale vyevyo nabi andi bad down. Tupile kange katemba wabantu. Na ye chiswaze nyo. Ndipasta bujingo. Bulichimucha ya vumi lidanga. Chikola kati. Yavumiriranga abantu abasaba ekisente kati namba za amazimu eza mobile money ne ku TV ye kweziri. Ushitegera bulungi navumirira abantu abawebukide mu din. Abantu abalekerere biri mu Bible ne bogera byabo. Nze ndaba services ze namba nga yogera bogezi byayagala tacha quoting na nyiririza Bible. Omusajja amafuta gamugwako yafuka chifurukwa. Okuvalo yaleka mukazi we na agenda nabo nobuwalo buto. Amafuta gamugwako gatya. Katonda we yamukubira omugo guli. Amafuta negagenda. Bujingo tachayinza wado kuonya omusujja gwensiri. Gwebe guba gukuru magenda yobo kuona nyatwala mukoti. Nze nkubulira. Ekisoka abali bamukiririza mu manye chache nywera ku bintu bwebiti. Amaka. Abantu bonna bagenze machachi gabalo kulukusaba bajula bagala kunyweza makaga abwe na kukuliza bana babwe mukatonda pasita yakoze sikunyweza ulira ulira abantu ababenza we kanisa beba abantu abaina maka nina mukyala wange nete tulina mamo basenga iza kutubulira ko basenga tebachaliwo kati olwalero bwangambo tyanti Yesu ina mukyala ona abana ba makago bujingo ye musumba wa mwabagambe ki Nana ya gage gamulema. Ati kati yako zomu koro. Ati kati mwani weza maka. Binobyo nabi kola kwe vumba vumba. Misaji ensonyi ya zina hawa. Nse nkubuli le chigo bujingo che ya guwa. Ne uolete zino zibaji tazi gureda ziburudoza. Toi za kumusi mayo. Kumanga. Botunu ulira we chinyweze kanisa. Biye faba ina families. Haba ina habana. Ngatuga amanti habana bafetuwa galaba kure nedini. Nse ngansabide wa pastor. Atala bidila habana we.
Bujingo waliyo mlawe kukatuti na umwana we. Daraba o graduation. Ne graduation yu umwana wenga tayalinya yu. Pasta tosobola na kukumba kumba makago. Tosobola na kuzimba na kubuilding na kusumba makago. Ngosumba ni mugwanga lino. Kati hata habari ye kuma. Ani kubuli da. Muli mwa bantu wababela wanu. Kateba manja kwa. Kwa kateko na agamba. Kaya watu ite ndiga wali watu. Iii. Na baba ike ndiga watu. One. Toye za kunga ntio sabila wa musumba nga makage gamule ma. Ono nyachi. Kati kati agateresa. Igaruwa gano ge makage. Alesa ama pia. Baibuli. Bijingo minami na ya diogera. Baibuli ya kula girobu tawasa muntu mulala ye na kule kangoli ya afunde. Hatida nebu hafa. Evila ilo vya tukuba. Bila ganti okufa kwekuli tuwa ula. Pasta male echo ya tigana. Hata pasta male pasta. Vamu vana veri imbi kamugwa pasta. Kujinga chimufulo wama. Pasta male ya gamba. Andi laba yo. Vamu vana veri imbi kama buloga antiwa pasta. Ustenge. Uyo male buloga taba angako pasta. Uyo pasta chakwa ijinga bujingo wali kati bujingo yali pasta. Nesio ne mukiririza amwe bitufu nga abiyogera. Na yoro ukuba kati ya gato buwezi mukukiriza. Kati obidaba biyakola. Bujingo nobu tambitubu ina kulikodi, inga ayogera. Ntiaba sumba ve Kampala, bata ndiso kuganzo buwalo, butoba lesaba kazi babu, abaka douwa rugo mukade. Chokacho kecha numa kubujingo. Ngo jieko bilibyo na. Kekulangira kuyalangira momo. Abi chenkubuli la checho. Chintuwe chochano manyo ne ngamba. Bujingo. Nenewe masiri mukiriza nyo. Baka amu musaji atayogera vya mchisingi. Bujingo echigo che ya guwa. Nebuoleta burudozo kuve China. Teinza kumusi mayo. Wabula fikusasi bebantu. Hava kira neba imirilao. Wate wala bandi wa Musa Jono. Yava kumulamua. Ustegela. Nensasi la nyaba antu waba kuwate sente zaabu. Ngamuzi waba sumbabami. Gweno kuwate sente. Sima nchi mucha kumi. Sima nchi webu ayo. Musi zensigo. Ngamuzi siga mubantu. Abantu abavu abata inachevalia mvivinga na wamo community. Toyeza kukua ata wadechi kumyo kuchimua. Nemupokera abasumbe sente babu jingo na abalala. Nola abo muntu. Okua techimua eche kumi. Okua tensigo. Okua tebi webu ayo. Nemupokere kanisa. Basumba babu gamoro kazabei. Basumba bei ya gala. Basumba baganza bakazi. Basura burunji. Bazimbi ya mayumba. Nemoro kazemuta ina. Nenga muina abantu abali obubimu community. Muba itako sene ne muzi kuwa lila basumba. Nama kenjini mulibubi. Neda. Mulibu abantu abali werofu. Nga muliburunji. Nenga muku nganyo musimbi. Nemugu pokera basumba. Babu gamoro kenyunji. Bawasaba kazi. Basure burunji. Nenga muina abantu we muangala na bomu community. Temuba futeko. Bantu bali mu community za mwabana bali mu community za mwabafe njala. Nemu babuka sene ne muzi tuwalira abasumba. Echimwe eche kumi chandi webwe bwe munaku. Bible itainawe ya wandi kanti chuo musumba. Umusumba abati za mimo. Echimwe eche kumi. Echimwe eche kumi nebi webwe ayo katondo kuwa mkisa chuo munaku obo wade katonda. Meiba woyo. Abantu sente zine ziga gawaza abasumba bano babu. Jinga bano niso kujoga abantu no kutandiko. Okunabe niso njita wachi aswala basu waza musu waza. Sente za mweze njini ze mkutene muwa abantu bano. Zeziba fude. Banata gambo akuwa nabibu. Zeziba tandiso ba manyiza buli muntu tebu oyogera wotyo sende ziwo nakulabye ku Uganda byogere yakakala nga muri no mukande ko muzimbire nyuma nzaka yawa mabuloka nzaka yanja mpechi mweche 10 nchi wa nchi wa musumba ye yagale avuge moroke nunji kusende zange abasumba bagende bakole sente zabwe abato yagaliza siku abutagaliza basumba na yini no muntu wa munako mu community. Nina abantu abavu mu family yange. Nze nkwate chimweche 10 nechi webwa imbantu wabasumba mbiba zachi kusabira ofunene sente bwembanzi wakatonda nzi woyo munako azetaga nzikiriza nnyo ndi nja kufuna omukisa. Abasumba bali mukutiyu kakubyulu kuzimba mbuto kusente zafe. Kutandika kujoga bawala. Kati omukolo bujingo gwe yakoze. Gwabyabu wangwa gwachi. Gwabyabu wangwa kuba Bible tegukirizibwa. Oshikira bulungi. Okuchala no kwa Bible yakiriza kubera na bakazi babire. Nati kati wemba denzi. Bujingo yebu abaga manja ina katonda. Katonda chikuoni nanga tayinza kugatta na muntu wogo wanga dena ye. Omukazi ne bubuga nti walito mwagala abana wabamuzala mutya. Wemba denzi jawewa. Teddy, tanaba wa divorce. Na yene mikolo jikuwa jia. Atenze nkubulira. Nakola story enti mikolo jiyolo akutama. Nekola story enti mbaka ya 10 na musambu December.
Ochitegera kati tulinze tulabe amateka geddini wegaba gaganye ne bakola agobyo buwango mukuchara embaka esobolo kole wanga tewali divorce ate tulino buzibu bomo omusajja yenna tikubadde ko na amaje sebo jovola banze bujinga ko mutya bujinga kumwa maje yenyete sikatonda ebyo byo nabye yayogeranga kuba pastor balala e wakawe wakumwa maje sikatonda ya kuma bujingo wano yadanga ku TV na vuma baserwada otambula ne mundu mukuru bujinge wote wakumwa maje mbaga yote kweto olodova military gwatali president atali mu government aba military banunya chi mu buli chi era ne buke ndo lupapala lwa government lukubye omukolo gwa kumidwa mundu yes omusajjo anja madala galo okuba susa kati omusajjo ono twebuza bujingo era tusaba wano wenjagalo kusinzira okusaba nsaba religious council government ya Uganda koze bana balokole bagwa muchi amadini gagwa mo ethical integrity obaje gagwe ministry so ekwasa ganye nsonga zenzikirize tukeberere bujingo omutwe ba mutwale bujabika ba mukabe ba kolenga Rwanda ndino okufuuka omusumba olina okusoma n'olaga nti otegedde kuba nagwo mulimu nagwo mulimu ekyokubiri babakeberenga n'emitwe bujingo yayogereranga Sirwadda wano muji amusajja ine mundu atambula ne mundu muchiwato ewote wakumwa ba military embage nsiyo naye ajira embage gwagama nto inakatonda gwesanyu gwabade babadenga bakumwa gwagama nto inakatonde chikuzunza na ba military chichi mani gwa yagama ndi abasumba bono ne seba wasaba ndigaza mu kaniso mukazi gwolina wa mujjawa era mukazi we yasoka aliwa gwawangala na ego wakola na ebyo bugagge ebyo tulinechize bochemo kubasaja abafula loyo nyunga batone batenda bibadira bukuru ateta jja kokoma kuoyo tomola bo mundu yenna babu jingo bamale baga dene ngabali so face fulo bude bandi yenze mu echo kuswaza tagenda kole echo chokka ejitagenza omuntu aliye yonga yenda mbuvubuka chidukula kandasa muleke akole byo byakola mbuvubuka kubanga bigenda mudira mukadde musajja mukuru mumulaba yevurunga mutakaza nyira munkuba ebyo byalino kola mu buto kati mbaga ngenda kutyawo nabagira bakama mbabera mufufu mbisota abagoberezi naye kenyini abibera mu naye mwenyini abikola chi abibera mu nebera yawu yo bulumi bwebu omuntu yonna gwogoberera gwoyita role model musoko munonyerezeko kubanga yakulaga nti kuva butali faithful obudde bwe bamalanga benda kati katonda abafungu debenda bukuru atechizwaza nesinga yabikolera miaka jino jetulimu ne wabera na bakazi 10 na kaka na mase kubaka ti mukusajjo mukuru tumulaba yemola na bakazi bamu na muwala mutota ina chata mukozeseza enaku zino mukubulira anatera munu nyabugere enaku zino mukubulira inzo lowoza Susan na echi gambo mukazi chimubi biri mukazi chimubi biri tubulira Yesu yabulira ndi kumuchala we mu Bible muli mukatonda wayogerera kumuchala we ostegera so abantu bano ekirungi nti ensite yebaka katonda yete yerabira gwe bwomwete kako nolaga nti mwotambulira nga kufungula kati bujingo bamufungude bujingo musaki katonda yamufungu atacha mufungu chachi dake wa teddy ani nkubulira musavu wali we ngeri yonne yamateke subolo kulemesa embago genda maso wan teddy nze nsabo kakane toba ko step yonaje otekinga omusajjo ono muleke yefungule kati yaje mu sati yaje mu mpala sigade mu andaweya nga kana kubembaga bwete tali mateka nga andaweya tuteka tulaba bujingo bwe yakula katonda agenda kumutu tera ku meza media yeye nyini yekuba bujingo media je yazimbira salt media omujyo gwenzo je yalimba limba nsinti azimba TV ya katonda kati yekuba bujingo muchara wabero ko nawe mula nabero ko mubali muddu za makabu sima ibichine kibero ko no junction yes TV yakatonda muddu otye ko ne mwogerero ko bintu bya maka nina kantu ke nalaba nga banyu myambo oli anyumirwa nyonga bamukote mbula aha kati nola bo mukazi TV je mwali mbali mba abantu musonda sene mbuya Yesu muzimbe katonda kwagendo bafungulira tubalabe buli wamu ushigira buruji omukazi abero okwo nabachala banete tumanyo baba ani ababa waswale byabero okwo msembayi bomonona bwokola biki nogamba omukazi ono dala dini waliwo mu Bible wechogere bantu nayo gerange ebyo TV sebo mwazi simba kutu abantu mwabasonza sende kutuwe muliro okwo
Kayanja oli munyivu nyoro. Abantu bakwata sente zaabwe ne baziwa abasumba. Naye mbabulira sente muzize mu communities yamba abantu bemubera nabo bana abasumba babbi. Nyongero kujukiza ndi program ene kutusi kwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate eranga kutambula no mukuru Calvin Kayanja buli ruomulabawo Kayanja Immigrate Care Services wowe na alina obuzibu ayagala okugenda mu kyenyo yita mu makuba amatuufu yite wakayanja amanyi kampuni ki ejjo kutuusa bagambe nakano tuyina emirimu ekkata abavubuka tubeetaagira ddala oli muvubuka oli na passipooti yo jangu tuteeseganye kuza ogenda otteeka mu ogenda okole ndowooza bugingo tumulekaawo kubanga social media emulemeddeko kati ate bwezize wa pulezidenti ne banga pulezidenti no mulokole ndi mulokole era naye one tusomese community baddize abantu be bawangaala nabo sente zammwe ze zifudde abasajja bano ab'ekitalo sajja avuga moroka ya bei asula bulungi osula nga mbwa naawe mbwomuwatemu kya kumi abasajja nze kyemba kakasaako baatandikira mu biwempe naye kati bagagga nnyo naye caci ezo bwe zizimbibwa tumanya abakatuli kibasiraamu caci za community eno caci eno ebeera mu mannya gaani omuntu azituse lunaku lumuamannya gali mugaabwe bakuyita konti gende wa bugingo bere ku caci sipa lwaki teyagiza mu gavumenti n'ebeera public property ekitegeeza wene byabwe biri mannya gaabwe na famire ekitegeeza katugambe omusumba omu afudde ayinza okuleeta omwana n'agamba wano njagala teekawo zaake babijja nawo ate ate kulwawo ne bw'aba tavudde anaategeera nti bizinesi tekyamukolera ng'azimbawo looji awali chachi bajja kuteekawo looji nemuba mukyazanyisa abasumba ebyeddiini sibigenda kiwanvu naye kangu amagezi akasenteko kateekemu Home Connect Properties Uganda Limited real estate etegerekeka osobole okwekulaakulanya ng'omufirika ate gwayagala ogenda okola Calvin Kayanja Immigrate Care Services batuukirire basa ekifo wano bayitawo mutundwe ku madaala naye ekyangu ennyo tukubire ku 075-798-6069 oba oyite ku namba zaffe enamba zirina okuba nga zitambula ku screen eza Calvin Kayanja era owo ziraba sijja kusukka wano onaku olwaleero it is the final channel we out